lifestyle amanya anzisiga wa mulushi amwe bale kulaba kusano kugoberera embozo nazi tubira tubateredde anateera anzene ensonga ekwata ku bazadde bonna bonna abali eyo n'omuntu yenna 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 ali eyo obanga olina ky'osobola otuyamba mu nsonga eno bambi otuyambe kuba waliwo ensonga ennene ennyo eri mu ddiiro olunaku olwaleero kiruma omuntu okubeera ku nsi naye nga tolina babo ate era kiruma omuntu okubeera ku nsi naye ng'ababo b'oyita ababo omwana watu tebakuyisa bulungi kale buli muntu anyigirizibwa okusinziira mu nsonga oba obuzibu bw'abeera afunye mu kintu ekyo nate era olunaku olwaleero nina omukyala gwe mbaleetedde era nga ye mu butuufu alina ensonga gye tugenda okutegeera maaso awo ate tulabe butya tuyinza okuba nga tugigonjoola amannya nze sigaba omurishidi mbajjukiza okuyita ku 0 7 0 9 8 5 2 gwe nayagala okujjanjabibwa obulwadde oba ulcers pressure sukaali bw'obeerayo ng'amannyo ogakuluma nammwe abasajja bansindikanja ke osobola okukuyita ku enamba n'obeera bweru w'eggwanga eddagala lino lisobola okuba nga likutuukako kale mbaagala nnyo sanyusa okulaba nnyabo njagala oyongeze ku ddoboozi libeereku waggulu ng'eryange amannya go amannya gange nze mukabasabya Flavia mukaba sebya Flavia aha ofiride wa ofiride iganga iganga district iganga district uri musoga siri musoga okay ozononya paka wontu useko nsonga ki era buzibu ki nsonga enviiriddeko okujja nga nkunoonya nga njagala nnyambeko okufuna abantu bange azine bazadde bange bazadde bo oba muzadde wo muzadde wange taata taata gwe omukyalo omulungi bw'oti oyinza okuba nga toyina taata wo wekiri simuyina gwe Flaviani mukabasebya mukabasebya okay ndowooza mukati mutegedde ensonga gye tuliko bw'olaba eno program nga n'olabanga omukyalo ono akuyinako attachment osobola era otukontaktinga nsobola okumanya ebisingawo ne katusooke oba kasooke atunnyonnyole taata we yakoma ddi omulaba era ayinza kubeera mu bitundu byawa gyali mulamu oba takyaliyo maama wo ye omuyina obeera naye obeera naye mbeera naye okay amannya ge yani ye nakanda yunis nakanda yunis wa tribe ki musoga musoga okay kati maama ono ye yakugamba nti taata wo simanje yadda oba gwe yatandika ng'omubuuza ku bya taata wo mwenyini ye yangamba oli myaka emeka watandikira okugamba yali myaka nga 15 kino ekya wansi wali toweebuuza lwaki toyina taata nga buli kyoyagala okifuna buli kyoyagala bakikuwa toyina nsonga yali akiyiga nga teweetaaga kumanya taata wo kaleseerefaako okay kati akugamba nti munnange taata wo yakunnyonnyola atya nga tusa okugamba kati lumu kyatuuka ekiseera nga talina busobozi bunyongerayo kusoma bwe kumugamba nti naye maama taata wange yalagawa nandibadde nga atlist ensomako okusinga wano wendi bwe kuŋŋamba nti munnange taatawo yali munamagye naye yafa nti mpulira nti yafiira Rwanda kubonna ani yalumba munne maama yali ayagenda e Rwanda oba taata yali wano mu Uganda taata yali wano mu Uganda ng'ali mu disitulikiti kine maama we obuseera ebyo
Obaba abera ke Moroto. Moroto. Ku nsalo salo za Uganda ne Kenya. Emoroto mu oba mu nkambi. Babera yoko. Okay. Oro myaka jaddi mama gye yakugamba gye naberayo. Okungamba. Yali ngamba juzi wano. Juzi ng'okuzi. Nga nkuzi. Okay. Ng'ovudde ku biri bye yagamba nga ng'okyali ku nnaku. Okay. Akati kaakati okusomoozi toweererwamukko ogamba maama wo nti maama taata wange tali yasobole okunyongerayo. Kugamba atandika mubuuza lwakumulaba nga tusoma. Kati mwekyo n'okuba nti nali mboolebwa awo gye basala maama wange nga mboolebwa abantu abaawo. Oli n'akubuuza nti naye kati bakaba kuziikawa. Gw'oddanga mwotya? Toddamu. Nga kikuyisa bubi? Kugamba ekintu ky'okukuboola kye kyasinganga okukulu mu biseera ebyo. Mbadde mmanyi abo ababeera bakugamba ebyo ababeerera nabo kumpi bukojja. Abo tebabeera ba bukojja. Kati mbadde mmanyi n'ab'ebukojja kiba kibakakatako okukimanya nti ng'oli famire yaabwe. Kati aha mu byakuluma kuboola kwokka kye kyasinga okuluma tewali kiraga. Okutegeera kika kyange. N'okutegeera ekika kyange. Kikulu nnyo oyagala kimanya ekika kyo. Saawa zino erina emyaka emeka? Erina emyaka 28. Maama kugamba yakugamba taata wo yafa. Ku baganda ba taata wo ayina gwe yakugambako amannya. Ayina gwe yagambako. Bamuyita Kamugisha Steven. Kamugisha? Steven. Gwe yakugambako. Ye taata wo baali bamuyita ani? Baali bamuyita Mugisha Jacob. Mugisha? Jacob. Mugisha Jacob. Muganda we? Kamugisha Steven. Kamugisha Steven. Kusaidi ya tatawo bivu bokka bomanyi yo. Bo aba familia tatawo abamu bali bakimanyi nti muganda wabo bo mwana wabo yazala yo mwana. Nsuubira kuba lumu bali baze okunchi meyeyo. Mukyalo ewa jajja. Okay. Naye simanyi kyatuukawo. Tumanya kugana bugani kumpayo simanyi. Olobani abali bazze. Usaidi ya tata. Ngaba baganda be babana yeye aliko kuba nali nchali mwana mtu atebe babi bali bakabyogera. Kati mama kwe kubagamba kuba nali mbera ne jaja zala mama. Okay. Kati mama kwe kubagamba ati mwandi baddo mwana mumuwayo. Nagenda ne tata we. Tufe simanyi twati okumuwayo. Nga gwe toliiwo kuba ebiseera bye byali si bya masimu. Taata wo gw'osuubira nti ayinza okuba ku abo abajja yaliko. Bwe nsuubira nti ayinza okuba yaliko mbe banditegedde batya. Kati kitegeeza waliwo obusobozi okuba nti nno taata wo teyafa akyaliyo mulamu. Nze ngamba yafa. Kuba singa gyali. Eyo yali amanyiiyo kuba yasobola n'okukomawokko. Okay. Nze ngamba yandikomyewo. Taata wo yali akola mulimu ki? Yali wa UPDF. Taata wo yali wa UPDF. N'ebiseera we yabeereramu ne maama we era ali mumagye. Beefunira mumagye. Ye maama yali akola mulimu ki ebiseera ebyo? Yali ayiga nviiri. Weyeesangira ne taata. Kati mu kwawukana ogambye nti oli yali agenze mu lutalo. Lutalo lwaki lwali agenze? Jema. Bwe bakugamba? Okay. Nti era ayinza okuba yafiireeyo.
ayinza kubachogera, right? Katika kati Rwanda abakugamba nti family ya tata yali esinzira mu kitundu ki oba kitundu kimanyi nengo kimanyi kimu nti no baba Rwanda katoyogedde kubolebwa mama wonga wali okuboli ebiseera ebisinga nalimu ne jajja wange. Okay. Mama yali mufumbo bulala. Yali mufumbo bulala. Yagenda nawe. Tuwaje. Simani. Kugamba yakuleka wajajjawo. Kati wajajjawo kwe kusomoza kwa singo okufuna. Mpaka ne kati owulira kuwetaaga okumanya famili. Singa omanya famili yo nti yeno. Chi chojagaza ngagu ngoje ko kumanya tuyagala kumanya family yo. Mami sagawa. Wani? Nga chafa kulaba bantu bange chikala change. Chilegezo oyagala kubera na chikacho. Kubera ngoma chikacho. Mama wo ataddewo ko effort okulaga nti mbutufu omwana we akunonyeza ke kikaki. Yagezaako naye byamulema. Era yali atuuse n'okuŋŋamba. Waliwo gwe yogerako naye eyiganga. Babeera Rwanda. Okay. Nti njagala lumu mugendeko ne Flavia. Eyo muteeke ku kizinda mubuulirizeeko. Kati ekiseera ekyo ebagalira ensalo. Za Uganda ne Rwanda. Okay. Naye yagezaako ne bimulema. Mama omukwatagana bulungi. Bulungi. Choyagala omubuuza akwanukula. Ananukula. Kati kakati gwe nga gwe oli mukyala mufumbo. Mufumbirwako. Mufumbirwako. Kusomoozebwa ki kwe wasanga mufumbo nga tomanyi taata? Namusaga osijja kubyokera. Birimu okulangira mbimanyi. Mwebiri. Okay. Akati mu kiseera kino eno kitegeeza nti abaana bwe wazaala mu bufumbo nawe olina ekyobaanukula oba kyokyanoonya era sooka oddemu ku kumanya ga taatawo n'aga abamu ku bantu b'osuubira nti bobeera balabye vidiyo eno bajje bamanye nti onoonya kikaakyo. Tata bali bamwita Kalemera Moses. Kalemera Moses. Moses, okay. Nga Muganda bamwita Kamugisha Steven. Kamugisha Steven. Steven. Ne tata we nga bamwita Mugisha Jacob. Tata wa tata wo. Jajjawo. Mugisha Jacob. Jacob. Aha. Bakugamba nti tata wo yakukuma linnya ki? Mukaba Sebia Flavia. Ani? Mukaba Sebia. Mukaba Sebia Flavia. Ye yali kutuma? Yeba ngamba. Ye yakugamba nti? Mama ye yangamba. Nti bakutuma? Mukaba Sebia. Mukaba Sebia Flavia. Flavia. Era sawa zine nobera jinja. Iganga. Manya ayiganga sorry. Musoga. Katika kati singa a family yo eja neddamu okugamba nti no gwe oli wa kika kyabwe oyina oba mama wo mwetegefu okubaako byababuzoka kasiza ddala nti bebekika kuba omuntu ayinza okujja ng'abadisiivi nganga nayisi wa famiry kati mwina kwe mujja otegeerera nti onazeye mutuufu ayinza okuba ajja kutegeera kuba webanga oyo omuganda wakyaliyo. Ye yali amumanyi kuba yamulabako. Muganda we. Nayo Kamugisha Steven yamulabako. Kitegeeza yali akimanyi nti Muganda we yazaalayo omwana gweyita Flavia. Yali akimanyi. Okay. Kati mu kiseera kino eno nkulaba olina okunyolwa n'enyiika ey'amaanyi ku mutima. Nandyagadde buke nkenyere tukulemberemuko omusaala agulisoba Katonda munnange. Tumanya hizo kutamu sana zafu.
mubigambo bi kanindirire sala yo nga tusaba. Yes, to sabe moko wanene nga tusabira munaye tata waffe wabanga ab'enganda ze bakyali basobole munange okumanya nti tumeetaaga. Ayi Mukama Katonda wange, nkusaba Mukama kyenziza wano okunoonya nkifune. Mukama kunjagala okozese mwami Mulushidi nsobole okulaba abantu bano kuba Mukama mbonyebonyeyo ebbanga ddene. Njagala Mukama onkulembere bwe mba nzirayo mbe ndyawo mwami Mulushidi ankubire oba wabeeyo ankubira nti munnange ffe bantu bo. Mukama byonna mbisabye mampisa mu linnya lyo. Kati mu bigambo bya maama yakubuulirako ko nti nno eno Uganda waliyoko mikwano gya taatawo. Ekyo temwaki okikigambako? Kiregeza information gye yakuwa yamanya ga taatawo na muganda we na gy'asuubira kuba nti yafiira. Njagala obuulira ku bantu abali eyo omuntu obuzibu bwasinga okusanga singa akulanga tamanyi kika kye. Aboolebwa buli kyakola tekitambula. Nze mwami Sega buli kyenkola tekitambula, buli kyokola kifa. Kyeki kitta kutamanya kika? Nze simanyi. Anti bw'ogamba buli kyokola tekitambula kitya? Nti bw'ogezaako bizinesi efa? Mwami Sega wanza nnyinza omulimu kuba nasomako. Nasoma byaki? Nakola ndina certificate mu records. Records? Records bye bitya? Records and information management. Okuma records? Naye mwami Sega wa ntambu. Kugamba omuntu wabeera n'ekyama kya kigamba gwe n'okitereka. Kati katugambe. Tuli nga wano ne bampanga office ng'eno nga mulimu ebitabo biki biki. Ekyebi ebitabo buli kimu ekiteeka mu order ezo files ezaggwako n'oziteeka awo nti oli bw'abaze ng'akubuuza nti njagala fayiro bweti ne bweti omanyi waweeri omanyi aw'okugijja. Ogwo omulimu nagwo bagusoma nange nsobola okupitirira ne mmanya nti bino biri wano nange bagisoma. Kati kwe gamba onoonyeza omulimu gwayo. Naye gyabula. Naye nga gyo gyegiri. Gyegiri. Oba gya mitono. Osobola n'okubeera mu ddwaliro. Mingi ojja kukibuuzaako. Okay. Gwe mulimu gwokanga gwe wakagezaako ne gulema. Gezezaako mingi. Olumu natuuka ne maama naye oba kiki ekintambulirako? Nika tutwali gambe nti kati nga olaba waneno mu Buganda nti omuntu waba tamanyi kika kye osanga abeerawo emikolo gy'ataakola mu bbuga. Kati naawe ky'oyinamu ko mu ndowooza nti ekika kikubanja kikunoonya. Singa omuntu avaayo n'agamba nti nange mu butuufu siyina kika, oyo fulaagi yajje tukole ekika ebyo tebyetaaga. Bwe bulumu bw'oyina kumanya taata wo Mugisha ani? Kalemera Moses n'omuganda ye Mugisha. Kamugisha Steven aboyagala. Bwe Flavia Kalasibya obeera Yiganda. Kale katusabe Katonda atuteremu obwangu nga tunoonya taata waffe depo ne muganda we wabanga gy'ali. Taata waliwo obusobozi okuba nti notakyali mulamu nga yava mulamu bw'ensi naye ate aba famire omubanga mulabeka n'akatambi bambi osobola okasharinga n'ego kikwatako nosobola okuba nga tubasinga. Nomanye omuntu oyinza obeerawo n'agamba nti nosanga ensi ekkubye wandibanga onoonya famire yo kulaba oba balina akasente ogabameko bamwe bagamba obeera n'enti n'ebiraalo na buli kimu. Ekyo kyogerako ki? Mwami Sega wankugambye kyenfa. Sigamba nti noonya bya bugagga kuba ebyobugagga tebakola mukozi. Kugamba balina ye ndowooza bamanye nti gwe oyina nnaku yo.
Nengo manye chikacho, no kubanga, wafiru wa tata,
nechikacho tuchimanyi kati ebintu ebyo bibiri at least ko gwaliye yongo mainti tata yanza rana echi nche chikacha ange icho shiba kale kale ko naye ate okubanga tata we yakuzala maybe nga yafano okufa nenga tomanyi na chikacho nacho kiba kinene nnyo era kibeera kiruma nnyo nandi agadde okuddamu sinkana omukyalo ono alisiko nga nina information ekwatagana ku famire ye ate kirungi nnyo njagala nnyo abantu b'ensi yo nti bakolera wamu ate era bakwatagana ensi webanga erimu ku pression y'abantu morova obukadde nga 11 plus kiregeeza mwaba abantu tusobola okwekuŋŋaanya kuŋŋaanya mune tumanya ani ayinza okubanga omukyalo ono muntu bwe mutunya bwenti alina gwanfaananira naye katugende mpola mpola tulabe ate oba tunafuna famire ye so litakuzira omusanvuzire mu 9 6 8 5 2 bwobeera olina information yenayinaina ekwatagana ku famire y'omukyalo ono bw'oba ogirina nze nja kuba nga nkutuusaako enamba ye ngikuwe oyogere naye w'anaalaba ng'olimu omulamwa ajja kukubuulira era mujja kuba musisinkana ane famire hey, omukaga senti gwe ekikaaki nkitegedde era osobola okujja n'ojjanjabibwa obulwadde obwa pressure sukaali ulcers kosa naawe atawanyizibwa prostate cancer oba ayagazibwa prostate nga bagazibwa prostate gland yes jangu ofuna eddagala n'amannyo amalwadde tujja kubeera nga tugajjanjaba olina by'osibula nabyo Amen. Okay, kali bibi bigambo by'omukyala Flavia. Mwebale nnyo, mwebale ddala.